Yes, my beautiful people, good morning. How are you doing? Ono Lutakome Kanyanja, the highest budget gangster. Obwa budget bwatapuse. Kakati ngeze mu nnimiro banne mwandibizo ne munneegattako embeera eno gye nabagamba nti after coronavirus things won't remain the same. However, we have to find a way to live with the coronavirus. So wano wetutandikira tugenze mu nnimiro. I'm with my beautiful sister. Say hello to my people. Hello. Good morning. Say your names. I am Angel. Yes. The little sister of this. Okay. Yes, abantu bange mwenna Lutakome Kanyanja, the highest budget gangster. Leero nsazeewo ne ngamba kangende nnimeko kubanga enkumbi bw'otalima enkumbi ekola buli kimu. Kaakati embeera bw'eriwo, we have to dig as well kubanga tulina okufeedinga abalala abatakola ki, tetujjazanya firimu zokka, tulina n'okulima. So I'm with my sister in the garden. We are digging. Twekalakaasa. Twekalakaasa kutya? Tulima. Naye nze kye njagala okwongera okuba encouraginga mwenna nti if you spare some time at least mugendeeko mu byalo mulimeko. Now you see tulina enankani emwanyi ndowooza muziraba zitandise n'okwengera, then kati tuli mu kuzikoola nga bwe tuli mu kukungula kati n'endiizi bwe twamukungudde dda. Tugenda kubalaga ku kokowa n'ebintu ebirala bingi ebyenjawulo. So tunaaviire ng'eno nnimiro yonna ngirimye Aya. ng'ekaze. Toli bubi mukulima bijja manyi oli munafu nga nze. Mumulaba bane tusala empaka ogw'omugongo ogwo gweweta ogwo. Abamu balowooza nze simanyi kulima, naye bangi mwenna mbyeyo mbasinga n'okulima kubanga olaba eri yonna gyenva. Baabo bakoma kutulaba ku TV ne bakoma kutulabamu firimu ne balowooza nti tetukola ki, tituyina kitusobola kulima, tetusobola kukola ki. Naye nga kyolina omumanya okusinziira embeera bw'eri kati buli muvubuka yenna actually ng'obudde okuba n'omuvubuka na buli muntu yenna yandijjumbidde nnyo okulima. Kitegeeza tuli mu byakwejalabya, tetusobola kubaako byamakulu byetukola ki, kubanga omuntu tyasobola obeerawo nga takoze eki, nga talabye firimu. Omuntu asobola obeerawo nga tagenze mu show, naate omuntu osobola beerawo nga tolidde, omuntu osobola beerawo nga tonywedde. So at the end of the day you have to get involved mu durable economy, that is agriculture. Yeah. Liking and loving my works. Change your kwongera obbasaba is each and every time go ahead for any notification gy'ofuna okuva ku Lutakome Kanyanja YouTube channel. It's not easy. I'm having boots. This is indeed. You can't do that. Then you're not allowed to do that. Who told you that I'm filming? Are you okay? What are you doing? I'm just shooting. Taking pictures. You refuse to run this. I'm just shooting a lady climbing a tree. You're not fair. I hope you don't put my face there. Onavayo n'ogwa nze tompita. Babali.
Anje sikwata. Take off the phone. It's not shooting anything. It's not shooting. Why you say? Concentrate, I'm on your phone. Who told you that I'm shooting? Guess what? It's not mine. I am coming down. Very piro mutigo. But you're not fair. I don't know to fair. No, Babali. And who told you? What? Kakati ezo ensigo ze bajjamu ne bakola batya? Well, ono koko. So it's a man. Ono koko bean, kino baita koko bean. Ensigo, ekijanjalo muve ensigo za koko. Ekiki? Change that video. Ekijanjalo muve ensigo za bean. No, cocoa beans. This is cocoa bean. It's better. Muna tusonyoa naye n'oluzungu nalwo si bwangu. So kati zino ensigo ogenda zitwala wa? Bo olaba kati zino ensigo kati ankulage we zibeera. Na olaba wow kino nga kinyirira. Kinyuma okulya bati engalo zange nkyafu. Hi. Nenda. So where are they going? Well, ngenda zikola we bati. Oyagala sobola zirya for the good benefits of your health. Banga mu cocoa beans tujjamu carbohydrates, tujjamu vitamin A, vitamin C, vitamin B6. So if you can access one, yobeera bakukuba ng'otambula. N'okigula n'okirya. Olyakola oli mu kubanga abalwadde ba diabetes nga gw'olaba sukaali akufukidde ekizibu. It's advisable okulya kino. You'll be fine. Okay, kakati. Sukaali ajja kuwona but ajja kendeera. Kakati ezo ensigo zigenda wa saawa zino? No. Ze tuli mu kujjamu. Ensigo tugenda zijjamu. Naye tetugenda zirya zonna. Kubanga kituufu balinayo. Nze kye nneekola. Kyemmanyi kasita tebirumya lubuto. Nene ebirumya olubuto lujja kuguma nabyo. Naye tuli mu kujjamu nsigo zino mu bino ebinanka. Tugenda zijjamu ensigo tuziseparatinga. Then bwe tumala oziseparatinga tugenda zikola. Well, bwe tumala oziseparatinga tugenda kuzitereka. Zibenga ezivundavundamu. Then tuzaanike zikale. For how long? For almost 3 days to 2 days. It depends. Ziba zivunze. Bwe zimala okuvunda ne zivaako kino ekya white. Olw'ensonga bw'ozaanika bw'oti zirwawo kala. It takes long. Naye bw'ozitereka ne zibanga ezikyusa kala. Then osobola ozijjayo n'ozaanika. Kati bwe zikyusa kala eba muki? Efuuka eba efaanana etya? Nawe olaba eno y'ensigo nga kino ekigundu tekiriiko kuba ogiridde. Kati zino ensigo bw'ozitereka bw'oti n'ozijjayo n'ozaanika bwe zikala zifuuka brown. Kati bwe zifuuka brown bw'oba oyagala kuzitunda kuziggyamu ssente kiba kirungi olw'ensonga kilo ya kooko yakasanvu. Kilo ya kooko y'ensigo? Yes, kilo yakasanvu. Kati bw'obanga tojjeemu gogamba nze njagala kulya ku chocolate oboye bino bibateekamu bikala. Still osobola okyekolera olw'ensonga ensigo ye chocolate. Zo zennyini zisobola of course gwe kyokola ofuna nsigo zo ng'ozaanika nga zikala ng'ozisiika. Bw'ozisiika ng'ozisekula otya olw'ensonga eno ensigo erina ekijanjalo ekikuta kungu kati w'okibikula munda mulimu ensigo. Kati ensigo eyo bw'eba ekaze mumaze ogisiiga ebeera dry.
bw'oba ng'olina ekinu osobola okukozesa ekinu n'osekula ng'omaze ogisiika nga olaba ebinyeebwa bitwita n'obisekula biri mbitegedde kati n'osekula n'okungunta awo oba ofunye cocoa powder. Then if you want to know how to make chocolate you have to find me. You will look for me. Kale bawe kukagundi akasooka. Kati olaba bw'oba ng'ofunye cocoa powder omaze okusiika ekintu kino process ey'okula chocolate ebeera bw'etyo. Bawe kakatono just. Okuŋŋaanya powder awo akumala gwe gugamba nti kati I'll use this one. Kyewetaaga cocoa powder, sugar. You mix together in that. Oba olina okwongeramu sukaali. No, because this one tasobola kukola nga temuli sukaali taba chocolate unless ng'omwagala li plain. Okay. But you can use it ng'ogamba nti I want cocoa powder. Okay. You have your milk, you have cocoa powder. You take 2 spoons, you have chocolate milk. You put sugar, you got a hot chocolate milk. Okay, kaka tugenda tulabe ku biri ebirala ebya kala. Very tasty. Very tasty. These people, my people, you don't know how much I'm enjoying this. Leero nnimiro eno olwaleero bwe sitaagikubemu bituli. Bwe sitaagikubemu bituli bajja kubagamba. But you can try it and see. Show them some trees, how it looks like. Omuti gwa kokoa gwe guno. This one is well shaped. Look. Era kati kuliko ebyengedde bibiri lwakuba byo bitulemeredde biri wala nze ate bangano linnya emiti egyo emiti njirinnya okakana jo gyennyini giyimidde waggulu gye giri ne ginsuula ne ginkuba ekigo. So ndowooza mulaba kuliko ayengedde kati oyo ali wala atulemye okujjayo naye tusobodde okujjayo kkono. So tugenda tucekinga ku oli omulala. Ekinyo ekisima otya ng'otudde guys mulaba ono ali mu kusima kitooke naye asitamye. Kino kye nalibadde nasookeddeko ddala. Yimuka kati amaanyi gange bunafu. Look at you. Kati okitemye bubi. Look. Nga bwe nabasuubiza. Eno nga bwe nabasuubiza teekayo. Okitemye bubi. This is the second day. Nga bwe nabasuubiza kino kye bayita Lutakome ttone Kanyanja. Ngenda kisimba era mugenda kukiraba. What about that one? Which the one? Let's leave that. Naawe jjokuka n'akamu. Kano sikalumiza. I didn't hurt it. Naye tonalaba ekyoke nga basimbayo n'ebyensigo nga tibinaaba na mu ttaka. Si wano. Togenda kisimawo. Nkireke. Then teekawo ettaka eriwera. But do it in the right way. Oleke kuziba lusalosalo. Ate nga ndi mu kuluggula. Wabula tu mazima gali nti tukooye. Destiny of working. Serious working. Crazy one. Kamwana ndekalikera okuli hodi. Togwa. Which other one? I think we are going to get it up. That's kasita tonte mango maze. Ate ng'oli eno. Ozo tema muwogo. Muwogo? Taliyo. Taliyo? Okakasa? Are you sure? Kwali naye taliyo eyo. What is this? Ekyo kiti kirabika kikonge. Kale. Naye laba okisima kitandise tokiwadde space nene kigenda kuvaayo. Eno si space. Genda abo sima kaguudo. Agawa. Nange simanyi. Lwaki ompaayiriza? Look at you. Eat that one. Look at you. You're lucky, huh? Wait. To make it all. Someone is watching. With this one, Kavde Blonge. This one has to. You just use the pungs there.
Is it tasty? You see, it's hiding something. Don't ask me what. It's so sweet. Ng'abaala awanvuye Mm. n'akyali muto si kyo. Oh, no. Kati n'ogwo guggyireyo ddala ogw'omuno. Naye toyingira eri munda wanditema emirala. Well, come and see. It's big. Come and see. I'm watching. It even has kids. Don't bring the kids. Bring only that one. Without their kids. Ono wuo. Manager, nja kuwa kwako kengize. Kati eno nsukusa mpya gyendi mu kusima. Era nayo. Tugenda giyita. Brands. Ngenda gisima stamina. Another one is here. But you know twaze kusima kitooke si kusima muwogo. Kati lwaki kijja mu byenkima? Mulandira. You see what I told you? Mulandira. Kwa muwogo. Tuli. Ne enju. Nze nga nkoye. I help you? And if I help you nkituma linnya lyange. Obona. Naye kano lwaki kati tujja kayita saaviyo. Naye ogenda sima bibiri osima kimu? 2 in 1. Abe kisaanyi. Ate nabagambye ono munafu. Ate munafu ki wano Laba. Ekitooke n'obwedda kisima kitami. Emanya kimanyesezza. 10 n'entesigwa kitooke. Kwekwasa mwenna mwe bamu. Kibaddewo. Ate obaddewo anti kati ozze. Namugambye dda. Ekubeerezebwa kitooke. Laba kademba. Kirina ebisatu. Tony oweddemu? Leta nsina. Sijja gisobola kuzitoa. Birabuti. Kijjeyo. Good. Then there's another one there. Where? There. This one. Kati kiri ekiri waggulu. Kyo lwaki tetufuna enkonyogo ne tukikuba. My dear, olaba ekintu kino. Olaba wodamagingila omuti guno. Oba omaze okyonona olw'ensonga. Kati olaba ekintu kino singa oyubula wano wenkisaza bwenti. The next time kigenda kwongera kisize wano. Wennyini wojje kino. Wennyini wojje ki. But if you damage skin, it will take like 20 years okuddamu okuzimba omubiri ogwo. 20 years? 20 years. Nga tukyali awo. Okuddamu ofudamu ekintu kikaki ekitegeera. So, tosobola bambanga n'ogamba, I have seen it. Then let me... n'ogamba kankikube. Kigenda kuvaayo lw'ensonga. Nga wekiraba bwe kifaananayo. Kibeera kigumu. Either olina okuba ng'olina ekiwabyo oba ejjambiya. Ekiwabyo abadde okulaba ku kiwabyo, ekiwabyo kye kino. Olusolobyo so lwe tukozesa okusikayo. Kakati, how long does this tree take to die? Oba bw'oba ogisimbye okisimba kitakinga how long? Olaba bw'oba ng'osimbye omuti guno, it takes 1 year to start produce. But ogwo omwaka ogumu gwe kiteekinga, you can harvest ku muti guno okumala ebbanga lya myaka 4. Otya nga buli mwezi kisobola okuprovidingira kyokola ki ekifruit oba olina okuharvestinga. Bw'ojjako ensigo zino, the next time you come back ebito biwalekako biba bikuze. Ate bw'oba ojjako biri kubaako ebikola ki ebimera ebirala. So buli mwezi obeera okola ki for 40 years. For 40 years. Ng'oli ku By muti 40 years, you cut off the tree. Bw'omala ogutema guddamu ne gumera. Ne gumera ku ndokwa w'obeera okoze eki w'otemye. Kati bwe guddamu ne gumera ogwo ogumeze gwennyini, you harvest on that tree for 40 years to cut again. Gy'emyaka 8 kati n'oddamu n'olinda other 40 years era n'oddamu n'otema. Otema ne guloka
bwe guloka ne guddamu ne kukuwa ensigo endala naye nga kati ebyo byonna sister wabiyiga otya wabimanya otya? Well, ekituufu kiri nti wobanga oyagala ekintu omanya nti kati kino kyenyina okusimbako essira. Me my plan was kale njagala nnyo chocolate. So bwe natuuka mu kifo kino ne ŋŋamba it's nice. Why? I didn't care about the money ze batunda ekyo naye because nali nga ndabye kyensuubiramu nze kyenkola kyoyagala. bwe nabala nti mulimu emiti egisukka 8-7 namanya if I make this as a business mankola ki oba oyita. So I have to find out exactly nalina okukola research yange kufunamu ntya bakyabeesinga batya bwe naafuna ensigo kiiko nyinza okuzigyamu ye benefit sigenyina singa ndi ensigo za kooko okitegeera. So my dear nganze bwe mbagamba just totuula eyo n'ogamba nti who cares? Wake up Omukazi ki so baayo obeeko kyokola genda n'ogogi bw'otimayo ekiti kimu awo ofunye 10 oba osiise oba otudde oba otundidde kawalaza it's up to you. Kiyamba gwe okubeerawo you cry. No mi nga nze kyembadde mbagamba olaba kookome ekindeeta mu nnimiro n'ensiibayo omusana ne gunjokya kiri nti singa ensigo zino zikala ngenda kuteesa kankole kook nkole chocolate wange oba bwe mbasikoze chocolate wange bwe ntunda kilo ya kooko nzigyemu nusu kasanvu. Now imagine if I have 30 kilo olowooza manyi na sente meka? Sente nyingi nze ebyokubala sibimanyi. Noonya omulimu kaakati ekyo ekiramba nga kyo nga tokiggyeemu nsigo kyo how much does it go? Olaba kati kangeze nti okedde ku makya ogambye now kino kyekijanjaalo ekya kooko naye tokirya nga bwe kiri. This is the cocoa bean. Tokirya nga bwe kiri so you have to cut it. This is the skin. Togina kyo kikozesa oba naye sooka ompeze ngira ngikwata. Cocoa bean ze ngitandiseeko. Wamulabe kati ekyo olya bya munda ebyokungu tebirina mugaso. Ate ekirala bw'oba nga otereka ebintu ebyo tulina bisuulasula buli wosanje tebikala bikala naye tebivunda. It takes a long time to decay. Okitegeera kato at least bw'osalako kongoyo okuŋŋaanyiza ku muti bw'obijje so that tolina kye weetaaga kukolerawo n'otayinoona ate walala ttaka. Ebikoola bya kooko it takes long to dry naye bwe bikala era tebikola tebivunda. No as you can sit down tebivunda bibeerawo just like that. Naye kati nga gwa manyi kyokola manya singa mba nkitadde wano wala n'ensimbawo ekyo kigenda kola ki kuba bwe kiyingira mu ttaka ne bw'osimba ekijanjalo kigenda kukoma ku kikoola. Lekerawo okufiriminga. bwe ŋŋaano nkola ki? So my beautiful fans, I'm now trying to kusimbayo ekitooke ekipya era nakyo kigenda kuba LTK brands. The crazy one. Naye nga you guys, I want you to tell me. Look. Mukinya asoosamu muddo. Wamma kati bino ebintu fe abasoma agriculture. Ate ne tumuyita. Bw'osima awantu kino ekinya nakisimye jjo. Nensooka ne nkireka enkuba n'etonnyamu. Kaakati mbadde sobola ate tteekayo kitooke kyange kyekyo. So ateekayo kitooke kyange nga kiriko n'ensukusa ka baby savio nga kwekali. Ate nteekere mu ttaka lyennyini. Kati nsooka ne nteekamu ettaka eri fresh male ndyoke nkiteekemu. Kati ono ali mu kuzala walanga. Nensirise. Songerako. Mulabe kateema. Mumulaba. Mwanoonya nfuufu. Mwanoonya nfuufu gatta mu kinnya. Asimba omuti. Kati eno si nfuufu naawe guno. Lino ettaka eriri fresh. I hear you.
olinga asimba omuti. Ate omuti kati bino bigenda osooka okkiwa manure asookera ddala. Kakati nga sinayongeramu lino lye najjeemu nina okwongeramu eddala. Ate awo si wagimu waliwo ebikoola. Anti bino ebikoola bwe bivunda. Kati ebyo ebikoola bya kooko tebikala. Wona obiteeka mu kitooke ogenda ba oluguddemu. Mbijjemu tebyenneekwasa. Wow, it looks nice, huh? Yeah, that's what I do. Ewaliyo fuulu tomutema. Waliani? Fuulu. Fuulu? Fuulu. Fuulu yani. Waliyo ekimera kiikiri bakiyita fuulu. Kiru. Kiikyawo. Fuulu? Sooka osimbe ekitooke. Yalaba ku musiru bwa. Ayo. Nja kunnyonnyola edda. Omusiru wa furiutu. Wow, kano ka baby kanyiririddemu. Ka baby nawo kakimanyi. Banaye mulaba. Mwenna mwagala kabaka wamwe ono musajja wa kabaka. Ndi musajja Muganda. Era kati musajja wa kabaka tugamba awali ekinnya. Sawa kitito. Ule wali ekinnya oteekawo omuti. Nsigadde omuti gwokka. Simbyewo kitooke. Kati mba nina okulinnya. Kyokoleke. Omwana ogenda guleka wabweru. Guleke. Mba nina kirinnya. Kati lwaki okirinnya? Nanti ku fasteninga. Nze ngamba ettaka oba oligubya si kyo. Ate ndigubya oggulayo litukula. Ngamba ne liba nga likaluba. Ate lwaki liba nga terina kkalu? Enkuba enaalituukako etya? Enaalituukako etijja kutuuka we linaaba lyagala. Good job. Nice. Ekitooke kiwedde okusimbibwa. Kakati naye nga kyonna kinjagala okubeebaza. Mwebale nnyo kumpagira, mwebale nnyo owagira film industry, mwebale nnyo owagira Lutakome ne Kanyanja, mwebale nnyo owagira mirimu gyange. I don't only do acting, I don't only do produce movies, but I can also do some good agriculture. Yeah, he's a good digger. Yes, so, he's a good digger. You people, I can tell you. You haven't seen where we dig today. Tulimidde nno ddala ndowooza mulaba. Buli wolabe wali akaddo akapya. Oh, you know what, bro? I love this green. Ojja kuba bulungi, don't worry. Mulaba kasava. Tukuzizza nno. Gwe bw'obeereyo nga kakalantini kakutte. Ojjolya ku muwogo. I give it for free. Muwulidde? Naye mwana ensiko ekyali nene. Abisse. Mumulaba. Wow. Wow. But you know what? Ebyo ebisubizo ngamba tuwandibitaddeko olw'ensonga bya bijanjaalo. Birwawo okuvunda. You know what I mean, eh? Nti ettaka kkalu, enkuba egenda ttonnya ligenda kuba teriyingira munda. Lijja kuyingira. Tulabe. Nsobola okugattako a little bit of this. Okuba nti kati bino byensimbira byembikiddeko bivunda binaavunda mba nfuna manure. Nze mba ndaba attaka amazzi gagenda lwawo okujja kuba ettaka kkalu already. Okay. Si wabi. So, this is it. The day I will try to officialize and... I don't see your face. What are you putting in?
Take it out. This is my snow. It's trying to hide my Mulembe, go weka. biranviri kuzonoona kubanga no yazikolako nebambi kimukalubiriza. Yeah. Naye nga olunaku lwengenda okuofficiatinga LTK brands ndowooza omuntu ono oba kitewuko ekintu kijja kuba kikuze era ndowooza yemu ku meeje tujja okulya kula olunaku. Otherwise, I love you all. Thank you so much. Respect this person. Enkumbi terimba. This person mu Luganda bagamba enkumbi terimba. Weetemye enkya wajja kuba womaaka. Bw'oba olina kyosimbye kati tekigenda kera ku makya ekintu kino kiveewo. I've planted it nze nyinza n'obutakiryako, but some other person will feed and enjoy it. Yes. Even if sengamba nkiriddeko, I will enjoy it. My family, my son, my everyone, daughters, Abachala, yeah, you will enjoy that. So thank you very much for supporting me. This was day 2 in the garden with my sister Angel, and I would wish, okay, we're having one more day to go. That's yes, day 3, which is tomorrow. And we shall be concluding all this stuff. And what I would just request you guys to keep supporting me, keep supporting my works. Each and every new notification you get, please rush direct to the LTK or Lutakome Kanyanja YouTube channel and enjoy goodies. Enjoy a lot of stuff. We Thank love you very you. much. But you can say a last word to message. Yeah. Come on. Come on, what? Yeah, just a little message. Oh, good afternoon. Ana nze mbalamusiza banganya oluzungu. Yogera nnyo Oluganda lwetutegeera. Olera tugende kuki? Bawe a little tip about ekitooke. Soko kuba video cafe ekitooke. Olusuku. Si kitooke no baluyita lusuku. Olusuku, olusuku. So how old is this lusuku? This one, I think this one kiringa no bamwaka nga gumu kitundu. Olw'ensonga amatooke natandika dde okulya. Okay. Olaba ekitooke kino bw'obeera ku kitooke ng'otuuse mu lusuku lwe, fuba okulaba nti toleka caayi kikaze ku kitooke. Olw'ensonga ekitooke kino bwe kibaako ekisanja kiba kiziyiza amazzi agandibadde gafiidinga ekitooke kino okufunako kyokola ki kyeyagala. So making sure buli lw'olaba nti ekitooke kikaze okirongoosa ng'era bw'olaba kati luno lusuku. Emigogo tugitemaatema ne gikola maniwa. Buli lwe givunda kiba gikola ki? Gikola maniwa. Bwe gigimusa ettaka awo ogenda kufuna enkota y'ettooke ekola ki? So is this the mulching? Yeah. As you can see, kati lino lyali ttooke bwe tulitemawo omugogo bw'obanga toguwodde. Togukoze ki? Toguwodde. Togugowodde. Okugogola. Oba togugogodde otemaatema n'obikka. Bw'osalira ebisanja n'obikka so nti enkuba ne bw'eba tetonye ago amazzi agabeera mu ttaka gaba gagifiidinga until enkuba alw'enaatonye. Banaye nze mbaagala nnyo, mbaagaliza bulamu, mwekuume vayirasi nga bwe mugiraba, muve mu bino bannaaye batute. Bw'obanga oli seefu nga g'okyali mulamu, Mukama mulungi. Mbaagaliza olunaku olungi. Thank you. Bye. Okay, we love you. We love you. Love you very Day 2 has much. been what? Has been what? Has been All of you ended. been Good watching. night. Bye. Good night.